Abalwadde n'abakozi mu ddwaliro ekkulu e Masaka basattira olw'ekirwadde ekiteeberezebwa okubeera Ebola oba Marburg okuzuulibwa mu bantu abatwaliddwayo okufuna obujjanjabi. Okusinziira ku bakulira ebyobulamu e Masaka, abantu bana be baakafa obulwadde obutategeerekeka nga bulina obubonero obwefaanaanyirizaako ekirwadde kino kinnamutta ekimanyiddwa nga Ebola. Okusinziira ku akulira ebyobulamu e Masaka, Dokita Stuart Musi, ko n'akulira abakozi mu ddwaliro lino Hajji Eliezer Mugisha, abantu babiri baafiira eyo mu byalo byabwe ate abooluganda lwabwe abalala babiri nabo ne bafiira mu ddwaliro lino ekkulu ery'e Masaka. Already twali tulina abalwadde bana kati abalwadde abo abana baadde bali ku bujjanjabi lwakuba nti ekiro kyaleero omu ku bo yatugenzeeko naye nga ekyamuse tujja kukizuula nakyo okulaba nti abalala tusobola obataasa. Kasaka Kasaka parish Kasaka nkimanyi wano mu Buwunga mu Buwunga sub county naye era tugenze okulaba n'abalwadde bonna basinga kubanga bwetugenze tulondoola tusanze ng'era bali bakwatagana ne keesi eyasookera ddala so abalwadde betulina n'abafudde bavudde mu Buwunga ng'eggombolola ate mu parish bbiri. Kulo ttiimu yaffe y'abakugu yakolaganye n'abooluganda ne bamutwala era mu ngeri ya kikugu era yaziikiddwa mu ngeri ya kikugu titwabalekedde bantu ba bulijjo. Mugisha annyonnyodde nti abantu abalala basatu bo bakyakumirwa mu kifo eky'enjawulo ekyassiddwawo okujjanjabirwamu abalwadde abaleetebwa ku nsonga eno kyokka nga waliwo omulala asuubira okuleetebwa. Abalwadde ko n'abaafudde bonna balina oluganda ekintu ekyongedde okutiisa abakugu ko n'okwongera okusattiza abatuuze bonna mu ggombolola y'e Buwunga mu Masaka. Abantu bali mu famire y'emu balwadde obulwadde bwe balwala omusujja, balwala ekiddukano, baddukana omusaayi, basesema n'okwesika ennyo ate ng'evaokeera omusujja baba nga bali negative. Kati nekibeera nga n'eddagala lyebabawa ery'omusujja erya bulijjo teribakolako. Kati y'ensonga lwaki taseewo okubaawula wano ng'abakugu, ttiimu yaffe ey'abakugu bw'egenda mu maaso okwekebejja okulaba kiki exactly. Embeera eno yawalirizza ekitongole ky'ebyobulamu okuva e Kampala okusindika ttiimu y'abakugu baayo abawera ddala mukaaga okusimba amakanda e Masaka nga beetegereza embeera y'abalwadde ab'ekika kino okuzuulira ddala oba ng'obulwadde obwo bunnamutta si bwe butigomya abatuuze. We twogerera ng'abatuuze basattira era abamu abalinaanye amaka g'abo abaakwatidde ekirwadde kino baatandise dda okugaddukamu nga beetegula kye balowooza okubeera ekibabu.